Atenderezebwa gulumizibwe oweekitaffe Etonda ne maama Namugereka abawanga obuwangwa obuwangire bwabwo mbogombogo kyewaggula erizaala enkambwe gwaka si gwa kuzikira mbalamusiza nnyo bakika namwenna abampuliriza mu biti byammwe eby'enjawulo twebaza kitaffe Etonda ne maama Namugereka abo ate abatuusiza ku nnaku olwaleero wepone bajjajjaffe mbiti byabwe eby'enjawulo okusobola okubeera nga tukyali balamu n'okusobola okubeera nga tukyali mu lugendo olw'okweddiza obwakatonda bwaffe n'okubeera nga tutambulira mu butonzi obwo bwatuleeta okubeera nga tuzimba mu muzimbo gw'ekitangaala wano ku maama Natimba. Weewaawo oli wa ddembe okusobola okubeera ng'okkiriza ebigambo bino by'ogenda okuwuliriza oba okubigaana kubanga oli Katonda eyeetengeredde. Okusinziira ku kaseera ke tugendamu n'akaseera ke tulimu engeri ebintu ebigenda okubeera nga byabuluza oba kye tuyita amazima okusobola okubeera nga gajja mu nsi abantu bangi abajja okumenyeka emitima so kye kiseera bakama baffe batusabye tusobole okubeera nga tukozesa ebikuuma emitima gyaffe gireme kubeera nga gimenyeka ku ebyo bye bagenda okubeera nga babitulaga ebizze bibeerawo ku maama waffe Natimba nga bikolebwa oyo yennyini azze oba eyatuteeka mu buwambe nga Yehova ne banne aba vampire group ebintu bye bazze batukola paka olunaku olwaleero. So twandiyagadde okubeera nga twekuuma era nga tukozesa bino wammanga okusobola okubeera nga tukuuma omutima gwaffe then n'okubeera nga tukuuma omubiri gyaffe okuva eri amaanyi ag'ekizikiza agayagala okubeera nga tetwezuula nakubeera nga tudda ewaka n'okubeera nga tutambulira mu ngeri eyatutondebwamu okubeera nga tutambuliramu weewaawo. So y'engeri eno Kabaka Bulamu gy'atuwadde okusobola okubeera nga tukuuma emitima gyaffe okuva eri amaanyi ag'ekizikiza. Zibiriza ng'okozesa eriiso lyo ery'okusatu oba ebirowoozo byo naye nga fokasinga ng'okozesa eriiso lyo ery'okusatu ng'okozesa ne your divine mind oba okulowooza kwo okutukuvu laba omutima gwo mukulaba omutima gwo ng'okozesa eriiso lyo ery'okusatu asobola oba atannaba kutuuka ku kino tekimataringa ekikulu nti olowoozezza era olaba omutima gwo olaba engeri we gufaanana kala ki gwerimu oyinza okubeera nga at the moment tokiraba naye maaso so just tukusomesa tekiniiki eno naye kyonna ky'oba olaba kimanya nti oli perfect mu ekyo ky'oba olaba. Kiki ky'olaba ku mutima gwo? Kiki ky'olaba shape omutima gwo gwe gulimu? Waliwo ekiwandiiko kyonna design yonna gy'olaba ku mutima gwo gustudinge kubanga oli Katonda. Studinga omutima gwo. So ng'omaze okukola ekyo wanika omukono waggulu. Wanika omukono
waggulu, oyogere ebigambo bino wammanga nti nfuga byonna ebinyingiramu era nfuga ebyo byonna ebikosa ebirowoozo byange, omwoyo gwange n'omubiri gwange. Era nfuga buli kimu kyonna. Era nfuga buli kintu kyonna ekinneetoolodde era ekinnyingiramu oba ekiyingira omutima gwange. So ng'omaze, ddamu ofokasinge ku mutima gwo. Ddamu ofokasinge ku mutima gwo era nga ozibiriza amaaso go. Mu kuzibiriza amaaso go, laba ng'okozesa eriiso lyo ery'omunda oba lye tuyita third eye, olabe impulses ki ze zibeera gwe gibeera giweereza. Oyinza okubeera nga tonnaba kutuuka ku kino, so tekiri nti kyetaagisa okubeera ng'okiraba. Naye w'obeera nga okiraba, oba osobola okubeera nga olaba engeri omutima gwo nga kye tuyita impulses zaagwo, engeri nga we zitambula. So ekyo nakyo w'obeera nga tokiraba tekimataringa. Ng'okozesa eriiso lyo ery'okusatu oba ng'okozesa ebirowoozo byo, ggyayo omutima gwo. Ng'okozesa ebirowoozo byo, ggyayo omutima gwo, gukwate mu ngalo, oguwambaatire. Kansubire nti okikoze. Yogera nago ebigambo bino wammanga. Nkwagala. Era ndi mitambo egy'okukukuuma okuva olunaku olwaleero paka mu lugendo lwaffe lwe tulimu. Era nja kukola kyonna ekisoboka okusobola okubeera nga nkuwa obukuumi bwange oleme kukosebwa. Nfuga buli kintu kyonna ekinnyingirira era nekikosa omutima gwange. Kitegeera? Era nga nsinziira mu maanyi gange, nkusuubiza mutima gwange nti nja kuwa obukuumi gwe mutima gwange. That is nga ozibiriza kati w'omaliriza, kwata omutima ogwo guzzeemu guzzeemu mu position y'omutima we gukola ki, we gubeera. Sa ebikkoowe bitonotono kye tuyita breathings. Kati w'omaliriza, gamba ebigambo bino wammanga. Kabaka bulamu, jjajjange gwe ali munda mu nze, nga tusibuka mu nsibuko eya bulamu, atudde munda mu nze era akulira obw'obulamu obuli munda mu nze mu bwakatonda bwange. Nsaba ompeereze ekitangaala ekyeru ekya bulamu kikuume omutima gwange. So imagininga ng'olaba ekitangaala kijja ku mutima gwo oba kiyita ku kawompo ko, kiyingira kigenda ku mutima gwo,
then kyetooloola oba ne kyaka. So yengeri y'okukuumamu omutima. Ekirala engeri gy'osobola okubeera nga buli kuzuukuka oba kugenda kwebaka okubeera nga weekuumamu okuva eri amaanyi gonna ag'ekizikiza, naddala mmwe abali mu biyumba amaka ge mulimu gali nnyo immansed mu maanyi ag'ekizikiza, gwenga newankubadde matrix ey'ekizikiza yakulowoozesa nti be batuukirivu, wandibadde okukola bino wammanga. Yogera ebigambo bino wammanga. Yogera ebigambo bino wammanga okwekuuma. Tumaze omutima kati tukola ekigenda okubeera nga kikuuma omutima obulamu bwo bwonna awamu. Nteeka bbunwe ow'ekitangaala ekyeru ekikuumi eri obulamu bwange, eri ebirowoozo byange, eri omubiri gwange, n'eri omwoyo gwange. Kitegeera? Aha. Era nteeka bunwe omweru waleme kubeerawo kintu kyonna kiyingira bulamu bwange. Njagalwa era nkuumibwa. Kati imagininga ng'olaba ng'oli mu bubble eya white light nga ekifaananyi ekyo kye mpeereza mu WhatsApp, then neera kye ngenda okukozesa mu kukola video. Kimagininge buli w'oba ogenda okubeera nga weebaka oba ng'ozuukuse. Mu kutambula, tambula nakyo. Okiteekako omulundi gumu ng'ofuluma enju oba nga wakafuluma obuliri, nga ne w'oba ogenda kwebaka kibeera nga okikozesa. Kiyinza obutakolera immediately naye buli w'olipitinga, buli w'opitinga jjukira oli programa oba oli Katonda yeetengeredde. Beera ne kye tuyita ebiruubirirwa bino ng'omutonzi. Beera n'ebiruubirirwa ng'omutonzi nti ng'oli mu bbunwe oyo omweru waleme kubeerawo birowoozo bya mulala, empulira ya mulala, ebigambo bya mulala, ebikolwa by'omulala kubeera nga biyingirira obwakatonda bwo era nga bikoma ku babbo eyo ne biddayo, oba kye twandiyise nga spiritual shield. Weewaawo. So kyekyo kye mbadde njagala ngenda kukomawo ku kibuuzo kye bambuuzizza ekya dimensions oba ekya amadaala ag'obutonzi. Weewaawo. Atenderezebwa agulumizibwe Kitaffe Tonda ne Maama Namugereka bawanga obwangwa mu buwangire bwabwo. Weewaawo. Nkuweereza omutima gwange akuume.